Yes, kupro gen media balabye embeera ey'omukulu eyongerera ddala okutiisa eya geno Yoweri Tibabura Museveni ate bo aba ONC ne bakondakitinga okusaba ogezaako okuba ng'ate bamuteeka mu maaso g'omutonzi mu bino ebifaananyi ndowooza obalaba bano nga bagezaako okusabira obulamu obw'omukulu geno Yoweri Tibabura Museveni wali ku ONC NC headquarters e Kyambogo era nga abantu bali serious era okusinziira wano waliwo Kampala district boda boda leadership nga nabo bamusabira nga bagamba get well soon I hope this brightens your day ndoza owulira abantu nga bali serious ku nsonga y'okusabira Tibabura asobole okuba nga atereera olw'embeera gy'ayitamu naye yavudde olunaku lweggulo n'agamba nti Abannakenya balowooza nti ali ku ndiri ali bubi naye ekyo beerimba ye ali bulungi era talina buzibu bwonna ekirwadde ekituufu kimubala embirizi naye essaawa yonna ajja kuba atereera addemu akole emirimu gye nga bw'ayina okugikola Progen Media kaba kade kamawulire omupya subscribinga tweyongereyo wano ku mukutu.